Tugamba naffe nga bwe tubeera mu Christmas. Kakati abantu bonna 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 mubadde temujja mu kyaki, so mugenda kujja mu nnaku enkulu mu kyaki. Mu buwombeefu. Jjayoko n'akantu. Akekirabo, kuwayo ku kirabo. Tibasabye lwampaka, naye tuggyeyoko n'akirabo. Mulaba mumala omwaka nga temulimu nnyo mu kyaki, naye emirimu gya kyaki giba gitambula. So ku lw'abakama baffe, batata baffe, bakitaffe mu ddiini, bannaffe abajja okusaba, be tubadde tetusaba nabo, tutera kutwala ebimu by'ekkumi, biki, naye kaakati mu mbeera eyo kwolwo tubadde tusaba mu birabo. Bambi oleetayo ekintu ekitambuza emirimu gya kyaki. Ate era njagala basaba nga badde mutatera kujja mu church, mulindeeko okutuula. Mutuula mu bifo byaffe, ffe tulina ebifo byaffe mu church. Ozirwalumu. Akoze ennaku enkulu, ebifo munange mubyesonyiwe. Tulina ebifo byaffe, naye mwena okusanga oli azirwalumu afudde Kampala, baagala okutuula mu maaso. Anti afudde bakusembeza Kampala. Maaso, ate bakusembeza maaso, genda kekasawo. Tuleeta akatale. Bakuwadde ekifo ky'omu maaso, genda kekasawo. Beera ng'omanyi tino bakubaku ekifo ekyo, lowooza ku nsawo. Omanyi tuteekawo akatale, tuleeta avocado, netuleeta enanasi, netuleeta amapapaali, netubitunda, ate ab'e Kampala ne mutabigula. Kati mwagala fe ate ffe Bakuwa mu tuba maaso. tubigula. Bakutwala Honorable Patrick, bakuwaddereyo entebe mu maaso. Manya nti ekiggwera nsawo. N'entebe nga si ya mu Bakuba church, nno. Baginonye wa musomesa. Hey, Bagimuteera. bambi bawe kyaki, giweekoko. Kyaki mwe muli mwe mumanyi Etambuza kye emirimu mulituwa. gyayo, tukibakubidde. Yemanyi kyerituwa.